Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gwa alaikum salam TV njagalo kwebaza webale nyo webale dalago ya katwe gatako tulino umuami medichi uwa ukuba mofaya play off the pitch. Baja yenga weya katwe gatake ya jakuda mwachi tunyo nyole ya play off the pitch. Tulimukula bimini mijuwa wana che wajino dalajiko lewa mubutufu wajo. Oba elali mukubanga tutangaza ngabo wawulide inache yatu nyonyo denti dala mukuyamba kuno twetagisa mu kamera olwembalirira ne mubuze kitegeeza bino kuba mwembalire ekyo nacho nakiddamu kati twagala otulage ku migaso Eminimu jine jona che wadalo mtu wabaje gasemu afunira wa ngojeko gama taloza mkufuna vinsimbi tutumufuna ye biche vizo muya ambako yenga ye wababali minimu jowana cheo njine chintu chena ige mabiga kao atengeri jendi msomesa buluwe mbako chenji ganji somesa Ratu zetu limu kusoma na abalabi wafabali yes Echintu echimu kuchena iga. Abantu abasinga mu nsi tuyayanira nnyo ebyenfuna. Tuyayanira nnyo ebintu, material things. Nene twerabira nti ebyenfuna bijja mu kifo kya kusatu. Waliwo ekisooka n'ekyokubiri ng'ebyenfuna tebinajja. Ekisooka kyekiriwa. Mu bulamu bw'ensi obwo oyagala otereeza ebyenfuna yo, bw'oba oyagala otereeza obulamu bwo, oyina tereeza buntu mu ggwe. Humanity. Eneisa yeryetia. Eneisa yeweba nunji. Oli muntu wa mutima mulunji okologana kananda ye. Oli oyamba banno oli supportive. Waba wo bwetavu oyamba. Banno badduukirira. Ekyo kikutwala ku mutendera ogwokubiri okufuna abantu. Obuntu bukusembereza abantu. Nofuna abantu ab'enjawulo kati abantu abo be bakuwa ebintu ebintu byebiriwa emirimu nga nagambye mu ntandikwa nti tukola ebyo bannakyewa n'emirimu gyange emitongole ndi munna business ndi marketia obo kitegeera nti kati omuntu oyo abantu we bajja ate be bakuwa emirimu naye nga mwesanga mukola ebintu eby'obuntu so ombuzize kibuuzo ofunira muwa Ekimu ku kintu ky'osooka okufuna mu buli w'okola ebikolwa ebibwannakyewa. Ng'oggyeko okuba nti nno Allah akuliwaadinga direct ne ku akawunti yo oba otaddeyo ssente z'otamanyi muwendo. Ebikolwa bino bikusembeza eri abantu ab'enjawulo. Yes, ku bantu. N'omanya abantu abalina obwetaavu, n'omanya n'abantu abayina ssente abaagala okuyamba naye ng'ekibagasse kiki kuyamba enkolagana n'etandikira awo ekitandibaddewo ng'oli mirimu gyo mirala oli mu kasooli kuba ng'oli mu kasooli onaayagala okuyamba ali mu mwanyi tebirina we bikwataganira kitegeeza gw'owa kasooli olina kukwatagana n'abakasooli naye muba muyamba ali mu kasooli ali w'omupiira ali mu gavumenti ali e Bulaaya mwenne ekigendererwa kya kolaki kya kuyamba so mukungaana awamu ne mugenda ne muyamba bumuyambi bw'obanga oli shosho bulungi kyangu nnyo ku ate gwani nti nze munaye nze nno ndaba nze nkolera wano wano w'ensangibwa era emirimu gyange enkola gino na gino olaba weeyanjula ng'omusinzi wa langi kati omusajja abazeeyo bali eyo ku kampani bagenda kusitula kizimbe nga anyina munnange mukwano gwange eri musizi wa langi ajja kujja akole agenda kulikomendinga olw'ensonga ekikolwa ekyabakwataganya kya buntu so tufunamu indirect benefits wezityo tufunamu emikwano egy'enjawulo abamu munnaye bafunyeemu n'ababeezi no mwezi wa muja milimu jo wana chewa. Tuina munafe, memba munafe, pafunye yu no umwana. Nebe sanga mu fair play nge chivina. Muna ya Allah na hawa sasira neba kuata gana. Kakana no umwana, ne mikolo wajikola bulunjo, kuchala ne wachali, mikolo ne wajikola. Nenge milimu jo wana chewa jeja akolachi. Jeja wa gato. Lina manyanti omuntu gwentu ala waba ino mutimu uguyamba. Atenga nange njagalo kuyamba. We can make a good family. So mulimu benefits nyingi zosobola kufuna mirimu gyo bwannakyewa nyingi sobola zimalayo tutuleko ku side eri
mwenga mabafe ya plof the pitch. Chivyozo chigena bila bibidi mchimu. Mwenga mabafe ya plof the pitch. Buzibu chwe musanze milimu jo wana chewa. Ate buzibu chwe buli milimu jo wana chewa. Bibuzo bibidi. Bila ibi ulikika angabi mlebi ya ukana. Mwenga mwe. Chitongole buzibu chwe musanze. Na ate buzibu chi generali. Buli milimu jo wana chewa. Kwa gamba bali milimu jino. Abasubiro jiji ingira. Okubanti vye teka teka. Buzibu chwe obujirimu. Obuzibu ufenga fair play wetu sanze tebuwa ukana kona bibina bidala kujake bimu buwachi gonjo ola ntitwe sanganti obuyambi wetu funa buchari, buchava mufe mnyumba ina tuwe kwa tamu unga fe tetunaba kufuna external support buvujirizi obo buvabu weru tugamenti tufunye granti okuva oba e US, oba Canada, oba German. Okugeza tuina program jetwaye tukola eya kusomesa abana bya mizannyo n'okubayigiriza okwetegekera mu bulamu bwabwe nga bawumodde. Life after sports. Twakolako workshop ez'enjawulo nga 5. Naye ebimu ku byatu okukwata mukono okuddamu ke mabega. Kwe kubanga tetwali tetuina buvujjirizi bumala kuyimirizangawo workshop ezo. Nenge chintu chetukola kya bwannakyewa. Then ekirala nti mu kuyamba kuno okwogenda mu malwaliro, mu orphanage centers ez'enjawulo, nti rehabilitation centers ez'enjawulo, wekanganga obuyambi rehabilitation center bweyina bunene. Naye ky'osobola okukwatako mu busobozi bwo kwe kugula sukaali, omuchere ne sabuni. Naye nga ne obuyumba obukyamibwamu bubatawaanya. N'amazzi ge bakozesa si malungi. So nti olw'okuba nti toyina ssente zisobola kukwata ku bintu binene weekanga nga te weekutte ku buntu obutono. Obutonotono. Yes. Noweekanga nga olumu tosobodde kujjayo kiri kyowandibadde oyagala naye era obeera okoze eki. So mu lugendo luba luzibu luba teruba lwangu paka okulaba ng'otuuse okuba ng'okola ebintu ebinene. Okusomozebwa okulala abantu betutambula nabo abamu baba n'ebigendedwa byabwe eby'enjawulo. Nti abantu abali willing okuvolunteeringa okutambuza emirimu gya day to day bintu bibiri bya njawulo. Osobola okuba ng'oyamba naye okwenyigiriza mirimu gy'obuli nnaku emirimu egy'obuli kadde webakubira essimu nti jangu tugende tukole kino. Abantu balina ebibatwala bingi weekanganga abali devoted batono. Bosobola okubira akasimu n'omugamba nti omanyi twagala otukolere guno omulimu kati gwe gwavunaanyizibwa ku department eno gwavunaanyizibwa ku kino beeraawo. Nti twesanga olumu nti abantu abo tulaba nti wadde bakola mirimu gya bannakyewa. Bati ebitongole bino ebyobwannakyewa biba birina okusasula abantu abo. Kuba aba yeerekereza alina famire gy'alina okulabirira. Alina abaana balina okusomesa. Kati weekanganga olumu tolina n'akantu k'omuwaayo. Nekimuleetera okwekuba omulimu ogwo n'agamba kangende enjiriba ewalala. So n'okusomozebwa okulala nti okutambuza emirimu gino obulungi waliwo ebintu ebirala ebirina okubaawo. Mulina okubeera ne woofiisi omusangibwa. Woofiisi eyo esasulwa. Jjukira kyemukola kya bwannakyewa. Tomulina grant egenda bayambako kuyimirizaawo woofiisi. Ate kibi nnyo okukola emirimu gy'obwannakyewa nga muli briefcase organization. Tomuyina omusangibwa kuba musobola okukunganya akasente ne babanoonya nga tebabalaba. Mulina okuba nga mulina we musinziira. Bwe mugenda osinziira Katonda aba tabasaasidde nti omu mummwe alina eitha mugenda kubeera ku kizimbe kya muzeeyi we oba ye muzeeyi yennyini agaanye nti mubeere wano nga mugenda kupangisa. Ssente ezo zisobola okubakaluubirira n'omukomekereza ng'era woofiisi evuddewo. Oba kitegeera. So nako kusoomoozebwa n'ebintu ebirala bingi okwata emirimu gino ogikwata obulungi n'okuuma footage n'abeera nga mulungi mwetaaga okuba nga mulina kamera eyammwe nga mumukwata n'omumutereka bulungi nti n'emyaka abiri ajja kuba asobola okulagibwa okuinspiringa abalala nti osobola naawe okuyamba. So mulimu ebintu bingi ebyetaagibwa okukola emirimu gino naye nga ebintu ebyo ate byetaaga ssente. Ate ba memba oba abantu abagezaako okuyamba togenda mugamba nti tusonda sente za kusasula woofiisi. Tusonda sente za kugula kamera, tusonda sente za kola kino. Naye ayagala omugamba nti sente ze tusonda tugenda kulabirira abaana bali
tubaza kusomereza agenda zileta kati nekuberanga kwe kusomozebwa naye nga wenkugamye nti joko mukola ebikolwa ebyokuyamba ne Katonda Allah agabirira era okomekerezanga musanze along the way muzze mufuna abantu abazze babakwatizaako ne babaleetera abantu bammemba ab'enjawulo abeewaayo abajja okubanga bakola emirimu egyo egy'enjawulo nga tebatunulidde ensimbi mwenga mu fair play of the pitch mirimu ki egy'obwannakiwaje mugezezzaako okugamba nti mukoze osanga nti Mungu yayitiza kummwe abantu batandika okutegeera nti bwe mmala nga ensamba akapiira nsobola oyitiramu kapiira n'ennyamba nsobola oyitiramu kino n'ennyamba gye mwatuukirako ne mugamba nti gino twagikola egimu ku mirimu tukoze emirimu mingi naye nsobola okumenyako emitonotono gye tuzze tukola ate nga emirimu egyo tugikolera mu mpagi essatu ze nayogeddeko mu ntandikwa tuzikolera mu mpagi ey'okuyambako vulnerable communities ebitundu ebirina obwetaavu n'abantu abalina obwetaavu ne tukolera mu mpagi ey'okutereeza ebyobulamu nga tuyitambye emizannyo ne mu mpagi ey'okuyambako bannabyamizannyo bannaffe aba bakole ekyo okubasomesa okwetegekera obulamu bwabwe nga bawummudde so gye gimu ku mirimu gye tukoze era ku vulnerable community reach out ze tugenzeeko tulina orphanage center gye twagendako kekira baali bagiyita jajja Florence orphanage center twagigenda muko ne tubatwalira ebikozesebwa emmere ebyokwambala n'ebintu eby'enjawulo twagendako twakolako orphanage center Kireka rehabilitation center bambi omwami yali abakulembera Mr. Aziz Allah musasire yatufaako emabegaka awo mu gwokutaano twagenda koko na Lukolongo Mapeera bakateyamba naye ne tubatwalira ebikozesebwa n'emmere esobola okubanga ebayambako twagenda koko ka waliwo essomero ly'abalina obulemu baliyita Kampala School for Physically Handicapped nalo liri Mengo nalo twagenda koko ne tubawa obuyambi obw'enjawulo ne tulya nabo lunch bana olaba batambulira mu kagaali tebeesobola bakola ki naye ne tugamba tugende tulye nabo lunch ne tugiteekateeka then ne tubatwalira n'ebintu eby'enjawulo tugenzeeko malwaliro ag'enjawulo tugenzeeko Mulago Main Hospital ne tukyalirako abaana abasikoseero ab'emitima nabo ne tubawa obuyambi obw'enjawulo naddala ebikozesebwa twagendako Kawempe era Referral Hospital Mulago era mirimu gyegimu nabo ne tugezaako okubawa ebikozesebwa neddwayo ne tulirongoosa mu ntandikwa ddala twatandikira Kitebi Health Center 3 ye ntandikwa gye twatandikira eyo mu kugendayo twese tulanze kennyininnyini ne ngamba administrator omwami gwe nasanga ne mugamba nti twagala tujje egimu ku mirimu gye twagala okukola tulongoose n'obuyumba obukyamibwamu nagamba atulina kampani ekikola ne katuba wewe tukola ki so twali tukikola n'ekigendererwa okulaga nti ffe tuli bamativu tuli bamalirivu twagala kikolwa kyonna kye tusobola kwebalizaamu kyobola tuzze tutambula bintu bingi mu byobulamu tugenzeeko mu tukozeeko ko blood donation drive waliwo gye twakola ekatwe kugaba omusaayi nga tulina ab'Emmengo mu bannabyamizannyo tulina workshop bangi betusomesezza twagendako ku URI ne tubasomesa ng'abasambi betegekera batya life after sports ne tugendako ku Maroons ne tusomesa bannabyamizannyo ng'ebikumi bitaano kuba Maroons eyina teams ez'enjawulo ez'ebyemizannyo twagendako ku Express naye ne tubasomesa financial literacy n'ebintu ebirala ne ku Wakiso Giant ne Bright Stars naye ng'omulimu ogwo tetugukola ffekka we tubanga tuli mu byemizannyo tutambula ne bannaffe abafufa tutambula ne Uganda Olympics Committee tutambula ne NSSF ne Uganda National Farmers Federation okulaba nga tubatwalira ba expert ne balolo modo mujawo kiri nti awaki abantu bakola emirimu gy'obwannakyo bafune mu yes so gye gimu ku mirimu emitonotono mingi naye gye gimu ku mirimu emitonotono nga fair play tusobodde okukolako nga tunatera okufundikira waliwo kye mugezaako okulaba nti mwengamu aba fair play of the pitch oba kale waliwo omulimu gw'obwannakyewa gwe mugezaako okulaba nti guli mu pipeline gujja nga fair play tulina enteekateeka tulina campaign tugenda gironkinga mwezi gw'ekkumi tuzze tukola ebintu naye ebintu bino nga
biba bitonotono mu busobozi bwa fenga we nakinyonyoddeko nene tugamba nti olw'emyaka etaano gye tumaze tubeeka ekintu kye tukola nga kigenda sigalawo ne twebuuza tukikoledde wa ne tugamba tuyambeko ko abaana be Katwe ya Box Street waliwo bannaffe Katwe bali mu bikonde tuyina boxing ring gye tugenda okubazimbira nga boxing ring eyo egenda kuba eyamba koko abaana abali mu Katwe abali abenyigira mbiragalalagala abenyigira mu bumenyi bw'amateeka kusala nsawo naye we tubanga tuterezeza ne tuzimba boxing ring eyo ejakendeza ejimu ku mizejo baberenga bajja ne ba traininga ne ba promotinga talent zaabwe ekirungi ne NBA sport ekavalinga Champions League Sister TV yes nti omwana wabanga avudde mu ghetto najja na promotinga talent ye yebikonde ebikonde bine bilagibwa ku NBS ajja kongera omanyikibwa bamu promoting agende ebweru akube professional gamba mugeza ko kwa nti muwe walo kuwa nti abana nga ogambye Katwe nanga tujimalize Islam area okuba nti mukendeza ku umenyi bwa mateeka okwese bilagalalagala ne bitu ebilalala mwagala bate ya ring boxing ring ba batumbule kitone cha batumbule kitone cha we che bikonde ati waliwa batumbule bikonde okuba abantu nga batambula okuba kwa bono ekirungi tukolaganye ko ko ne banafe aba UBF mu gundi ezenjawulo ate ne bano bannaffe be tugezaako okuyambira koko okubazimbira boxing ring eyo waliwo enkadde eriwo naye olaba nga embeera gyerimu si nnungi yes tuzze tutambula nabo mu mirimu egy'enjawulo so balina amateeka ge babayigiriza ngaaba boxer tebaku training agenda kuba bantu era baba training okubeera hambo ate naffe birimu ku bintu bye tusomesa nti gwe munabyamizannyo toyina ate kukikinala kubala olw'okuba oli munnabyamizannyo kuba emizannyo girimu emyaka mibale ate ogenda kudda mu bantu kitegeezo ino okubanga weeyisa bulungi discipline egenda kuyambako kugatta ku bantu ab'enjawulo abantu ab'enjawulo bagenda okuwa ebintu byonoonyambulamu nga kali ke twayogeddeko weeyise bulungi obuntu bwobubeere bulungi obuntu bwokuwa abantu abantu bakuwa ebintu ebyonanga biyita mirimu gy'obwannakyewa lyerimu ku kkubo eryangu lyosobola okutereerezaamu obuntu bwo yes kamwagala mubadize muteekateekeeyo muteekateekeeyo era mu mwezi gwe 10 tugenda jironchinga wajja kubaawo empaka ezokwegezaamu n'okuzuula ebitone then tulonchinge fundraising yeyo mu mwezi ogwa December tujja kuba tumaze okugizimba era tujiweeyo mu butongole so gwe gumu ku mulimu gwe tulina oguli mu pipeline era wabanga wali wali eyo ayinza tukwatizaako simanyi obanzikirizibwa abasobola okwatagana naffe social media platforms zaffe zonna kwezili fair prof pitch abasobola okubanga atufuna ne tulabenge gye tutambulamu nga tunatera okukomekkereza omuntu ali eyo wali mukubirizo oto okuba nti yenyigira mu bikolwa eby'emirimu gy'obwannakyewa wamu n'obugambo bw'obusembayo eri abibasalamu TV nga mmaliriza nkubiriza buli muntu ali eyo nga Allah akuwadde obusobozi ng'osobola okuyamba mbuyambi bwonna oyinza obutayambira mu fair play naye ate n'oyambira mu ewalala mu kitundu gy'oli n'oyamba omuntu akuli okumpi bw'oba oyamba gwe yamba ng'okkiriza nti oyambye lwalirira abantu abasinga omutima gw'okuyamba gubavaamu olw'okuba be bayamba tebabayambye tebabajjukidde yes naye gwe yamba ku lwalirira Allah yajja kulaba engeri kijja jja okukola ki naawe jjajja okugabiriramu so nkubiriza abali eyo bwenna mbu kyonna kyonna ky'oba osobodde tolinda kumala kufuna kingi newe kiba kitono kitya era osobola okukwataka akatono n'oyamba tandikira ku muzikiti w'oli we basonda seminti gwe lwaki omutwalo oguzibira tandikira awatono w'oli then ojja kulaba nga n'ebinene bijja bikola ki bijja byegattako mpolampola yesebo tweyanza obugambo obusembayo tukubiriza njagala nnyo okwebaza abannanga ba fair play sobola kuva wano nga sibebazizza nze ndi mukulembeze naye ndi mutume gye bali nti ntuusa obubaka bwabwe twebaza eri bameba ba fair play bonna abali mu ggwanga n'abatali mu ggwanga betutambula nabo ne betwali tutambuddeko nabo nti tuli basiimu ddala tetulina kye tuyinza badiza nga fair play naye Allah tusaba ye buli kintu buli nusu yo gye wali okutte
ajikubisemu emirundi n'emirundi olabenga ebintu byekola byokka ngolabira awongo oyitawo n'abali eyo mwena mwena abayamba yesala yemujemba sabira abasalamu TV yesala yemujemba sabira mweyongere maso mugenenga muyamba Allah ajja kugabirira kuba ye mugabirizi wa buli kintu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kale tweyanziza tweyanzege kansubire gwabadde ko ku Salam TV program bwecho webera tubera wano ne tuleete ebintu ebyenja olwo ne tubikutuusaako ate tusinkana omulundi oguddako inshallah mukama ngakiriza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwere bulungi.